Ministeri wetaka Judith Nabakoba agenza bukubirira okutawuliza abatuuze b'ekisowera mukuna ne batabusobola omusumba w'ekkanisa ya St. Stephen's kisowera kya Church of Uganda Reverend Samuel Mika Mugavuga olumiza okubatondoza ku ttaka lyabwe lye baagamba nti ekkanisa yaliddiza Minisita mkugeni na sokedde ku ttaka erikaanirwa ekitabudde abatuuze ne badduka mu lukiiko era ne bakkirira ku ttaka eryo Nijiwa msanzi duwa mtegeza nita urudisi duwa msumba Okumuso kisa kutakate Ngabamu gambia jibutelevo Mnuchiko Kwa wade tulino tulawa Na ya tekati Bano wako sezo mkisa gulo Nebashoka nebamaleta kuground Ngatefe batu urudisi zanti tuberewa Tuleme kutusa pointi ya fe Baba tuzada waka wita gambi kukesa laka jegere Minisa nabo kwa waseyo kudewa gulo mnuchiko Baulize nsunga zawe Basende wichitinichi basiso kuguro kubade Abe bagendo wichisura nisalo nkamya Chitende ulukuju nga beko kudo musu masama ulubika Ulukubatu ulugunya Buli mwa ulajia ayagala bibie Kati mkulu ngoyo yaze Uyugumula bao Ya ayagala bibie Ajena janga atambula buwati Nagama gana matoki gani Kankubulire mama bye bintu bino binyiza bana abantu bafe bamuseyo ani oyole fulani mika te kicha mwagala ama ulire mugende twangala batubize bibanja bya bangu bekala che mungu ulizo banzi janja banga le birando yo mika le birani yenyini yangu bekala ligati dwaka otuza bulide minister tibulu musumba letwa kanise eno ajane nkole iranga abatunduza kosa nokubasaka ibanja abatuka nokukola mu mulimo nibasule kanise bwe byapa Biali zobula ngalaje bulikati tibayambi bwangamu nebatu sala ko nebatuka ndichisigadde tugenda bawe byapa tugenda bakola ki mubenga muli awo nebanga liweze deni nebyapa bibatu bibatuka mutu ati tubiraba ati bongera kutusala ko buli mwawula jawanu ajani nkola yi wona bulaze mukono je musuri amusebagala tangaziza ku yone byogedwa abatu zobula nabasaba kubira bakomikiza male okwekenenye papula kubanga Nsunga bazo wa imu ofisi wetaka Ndiyo nekole wa mchifecho Kubange take liwele duwa mtu oli Au wali gapu yoka Jetusaba ministry Ne government Edemo kutunulira Erabe tuinza kuchikola tutia Akabati minti takaliba kandida wagenda Kulizi bake duwa lichipata bude Nibachankala na Sini ya teyali uo Sini ya weze nezimbi wawo Echitundu chiri kama bule chiri eche manga che mwogerako ekitundu ekyo wagenda kuzimbibwa we dwalire dene tulina okuwa buli muntu omukisa okwogera ne tusobola okutegeeragana naye bwe mubanga mujja kulemesa ayogera ng'ate gwe mulina okuwuliziganya naye tekiba kiki mbadde nsaba buli omu awe munne ekitiibwa minisita nabakuba ategeeza ng'omulabirize yatuuka dda mu ofiisi ku nsonga y'ettaka lino n'abategeeza nti okujja kwaze kubata baganya sergeant wa police kubanga bishop yajja mu ofiisi najja ne tiimu ye nga baleese okwemulugunya ngeno ku ground kiraga nti temutaddeemu maanyi kulaba nti ensonga zigonjoolwa abategeeza nti gavumenti yagala kulwanagana n'abasaba belundimu abantu bataano batuule n'enjuyi zombiri era okubuweereza omubaka ajje n'empapula balabe banatuuka kwani nanyi nitakuwa mtofu ebidi musikali yankolo nejo olumukere bakusakidde guli eno Rawkere TV.